kukiwanvu naye katutandike n'okunnyonnyola nga Allah subhanahu wa ta'ala atunnyonnyola ebifa mu suratul Ahzab. Allah yagamba w'ekitiibwa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yamukoola n'amulagira ensonga ennene nga Allah bw'aba agikuwadde abakuteebesezza yamukoola ng'akoowoosa akoowooza ekyo ekitendo kye yamuwa sifatu nubuwa ekitendo eky'obwannabbi n'amugamba nti ya ayuha nabiyi owange gwe nabbi ittaqillah kya Allah. Olaba Allah bw'alagira nabbi abenga kya Allah abeerenga amutya yamugamba nti ya ayuha nabiyi ittaqillah kya Allah kozesa ekitendo ekikuweereddwa eky'obwannabbi okutya Allah. Eno aya wadde yali ekoola nabbi ekoola buli muntu yenna Allah gw'awadde ekitendo ekirungi akikozese mu kutyani mu kutya Allah. Allah akufudde mumanyi obumanyi obwo Allah bw'akuwadde bukozese mu kutya Allah. Allah akufudde mugagga obugagga bw'akuwadde bukozese mu kutya Allah. Buli kyonna Allah kyaba akusituliddemu eddaala nga kirungi kikozese mu kumutya. Kaakati wano Allah subhanahu wa ta'ala nada nabiyahu bisifati nubuwa yakoola nabbi we n'ekitendo eky'obwannabbi n'amugamba nti ya ayuha nabiyi ittaqillah owange gwe nabbi kya Allah. Lwaki Allah yagamba nabbi abeerenga amutya? Yali tamutya? Yali amutya naye ng'amugamba nti kozesa ekiti ekitendo ekyo eky'obwannabbi mu kutyani mu kutya Allah. Kubanga nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lamma hajara ila almadina bw'amala okusenkana agenda e Madina kana yuhibbu isilamu yahudi almadina nabbi yali agala nnyo obusiraamu bw'abayudaaya ab'omu Madina alladhi kanu fiha abo abali mu Madina n'abasiraamu ne bagoberera ekyo ekyokwagala abayudaaya abo abaasangibwa mu Madina abaalimu abasiraamu lakinnahum kanu munafiqin wabula ekyennaku baali baki baalimu obunnanfuusi yudhihiruna alislaamu wayakhfuuna kufuruhum baayolesanga obusiraamu naye nga munda bakwekayo obuki obukafiri tulifena. Kati nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kana yalinu lahum aljanib yeetowazanga we bali ng'abayisa bulungi n'abeera mwetowaze we bali wayukrimuhum wayasma'u lima yaqulun era nga bawa ekitiibwa n'okuwuliriza ebyo bye boogera. Kyava Allah sa aya eyo n'amugamba nti ya ayuha nabi owange gwe nabbi ittaqillah wala tuti lkafirina walmunafiqin kya Allah kozesa ekitendo eky'obwannabbi mu kutya Allah. Wala tuti lkafirina walmunafiqin togendera abakaafu n'abannanfuusi kubanga nabbi asengusa avudde emakka azze Madina e Madina yasangayo abasiraamu abaalimu mu babani Quraida babanu Kainuka babani Nudayri ebika by'abayudaaya mwalimu abasiraamu abaali boolesa obusiraamu naye nga bakweka obunnanfuusi bakweka obukafiri munda. Kati nabbi sallallahu alaihi wasallam
yagonda nga webali uroku baga lengeriji yali abagalamu iranga abawe chitibwa akati Allah chavasite kedi na muganti ya ayuhan nabi obange gwe nabi ittakillah ya Allah wala tuti'il kafirina wal munafiqin togonde rabanafu sinabakafu mutegede songa lwaki Allah yasaaye kwali kuyisa bulungi nabbi abantu bana abaali boolesa obusiraamu ku nguru naye nga munda boolesezaayo buki bakweseyo obukafiri kati Allah naalaba nabbi ng'agondera abakaafu naye nga nabbi yali akikolanga tamanyi kubanga bano baali bannanfusi kubanga omunanfusi muzibu nnyo ayingirira mu kituli kino n'afumira mu kiki mu kirala amakulu ayolesa ku nguru kirala nga ne munda aliseyo kirala kati nabikana yalinu bihim yakkakananga we bali n'aba wange ekitiibwa so nga bannanfusi abakaafu kati Allah kyava amugaye nti ya ayuha nabiyu ittakillah owange gwe nabbi tya Allah wala tuti'il kafirina wal munafiqin togondera abakaafu na bannanfusi إن الله كان عليما حكيما مزما الله كفدان الدا أماني أماني تي الله بتندو بيابا نانفوس أماني أبا كاف أماني تي بوري ساكو نغرو نيچه باكويس مچي موندا إن الله كان عليما حكيما أبا ماني أبا توبا قوندر جبولا بابا نانفوسي naba kafiri bebalabe b'obusiraamu nnamba emu era bebalabe b'obusiraamu ab'olwatu tuli fenna kale Allah yamugaana mbagondera era olwaleero ekisudde ensasagga obusiraamu bwaffe ne busekeetererwa ne buyingiramu abalabe ne babeera baalwatu nnyo bantu kugondera bakaafu na bannanfusi kubanga bannanfusi balabanga balina amaki amaanyi era Allah bwe yali aboogerako yagandi humul aduwu fahdharuhum abo balabe beewale humul aduwu abannanfusi balabe fahdharuhum beewale kyobulaba omunanfusi أشد عذابا من الكفار المنافقين أشد عذابا من الكفار أبنى أنفسي الله باقين نوكسين وكبوني لزا نوكسين أبقاف إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار الله يقاتي أبنى أنفسي باقو بيريري كونتوبو يوم مليرو ومليرو قولي نبي ونكو ونكو يبيني يبكا atejjana laha darajat elinamaki madala naye omuliro laha darakat gulina biwonko kati abannanfusi be bagenda okubeera eri wansi ma ashaddu kafiratuhum fi hadha zaman nga bayitiridde ku mulembe guno tusanga basiraamu bataano okujonga kuliko munanfusi tosanga muzikiti okujja konga gulimu abannanfusi babonya abonya nnyo nabbi ne bazza nnyo obusiraamu emabega era ku mulembe guno be bakyasinze okuzza obusiraamu emabega kubanga bayambako abakaafu bali abakweka manya bali abakaafu bomanyi nti oyo mukaafu naye omunanfusi okumanya muzibu nnyo tosobola mutegeera kubanga ayolesa ku nguru busiraamu ate munda waliyo kiki bukaafu kwegamba afaanana omusege ogwambadde eddiba ly'embuzi ne guyingira mu mbuzi guzikola ki gwekubamu ekifaananyi omusege ogwambadde eddiba ly'embuzi ne guyingira mu kisibo ky'embuzi gwe n'osibawo
noga imbuzi ziri omu ugendo kera kumacha nga chiziko zemu nga cheguko zemu buzi guzi yuziza yuziza uwaru yu wanamfu sabari mu umma chibako zobu siramu bosanga nga basiramu baba siba ni baba leto kubato chalinga ni baba kuba buli nyamudro niyo mosanga mwabo akuba omugu na kutundula nga tundule mvunza alina mpiso kakati abo babi nyo abana mfusi batu alibia ama biyobu siramu mbalabe biyobu siramu mbalabe biyobu siramu ngabulina chebutu useko ngabako sewa kumitima ngababu yuza bule usilambo wako chibutu kake chawa guru ngomuna mfusa ingi rao chovola ba almunafikin ashaddu athaba minal kufar abana mfuse bagendo kusingo kubo nilizewa kuba kafu ila Allah buyaliyabu gira ya bagata ti inna Allah jami ulmunafikin wal kafirina fi nari jahannama jamia Allah ya ganti inna Allah mazima Allah jami'ul munafikin agenda kunganya abanafus wal kafirina nabakafu fi nari jahannam haya bwito bigam ha fi jahannama jamia inna Allah jami'ul munafikin wal kafirina fi jahannama jamia bomya agenda bate kawam ababonereze ngabali wam chovola wanira Allah yakulembeza bannanfusi ti inna Allah jami'ul munafiqin akenda kunganya bannanfusi wal kafirin na bakaf fi jahannam jamia bunanga bali muliro wamu olwo bubi bwabo bebachasinze okuze mabego obuki obusilamu silamu liche butufuka ko ngabayingirawo bebabonyabonyo obusilamu bebakola obusilamu nebabuze mabeka bebabulidde mu enkwe bebalidde mu basiraamu akade watwala olwaleero obunanfusi bw'omulembe guno gwafuuka mulimu omuntu yeefuula n'omuguwa eddalu n'atuula awo niyambaza ebigoye ng'azze kulaba abasiraamu bakola ki ali ku mulimu abamu beefuula bamuzibe ninga simuzibe ninga abera mbasiramu awulirize bagamba ki guno musasira muzibe miskini nomu wane sente mula bagobako kunulawe wafa okwe mwemu oyugobako gobako kwata ne pisto ade yefulu muchafu mwamula be kumamula bakumaulire ninga tusala na yebuli juma ayambale chintu wati mbulagu nomu sasira kumba alikumulimu weba tuibakola kariyabomu mulembe guno bagufuula mulimu ninga chebakoze umma gwokubamu ekifaananyi ekyomusege ogwambadde eddiba ly'embuzi n'oguyingiza mu mbuzi n'osibawo noga nti ngenze kwebaka sibiddemu n'embuzi okera ku makyo osanga ki olwaleero byebiziza ummeene amabega n'okulaba obusiraamu bwaffe nga tebuteredde bannanfuusi n'olwaleero fitina zemulaba ezisiikuuka buli kiseera okwetemaatemamu buli kiseera obubinjabinja obuyitiridde mu umma mu busiraamu lwa bitendo bya bannanfuusi lwa bannanfuusi kubanga obunanfuusi bw'omulembe guno gwafuuka muki mulimu ogubasasulwa kati ate abo babulabe nnyo kubanga boonoona bwonoonyi tulifena kati Allah yatugaana baganda bange abasiraamu okugondera abakaafu ku bintu byonna ebizza amabega obusiraamu oba ebirimu okwonoona ekitiibwa ky'obuki ky'obusiraamu Allah kyava agambye nabbi nti wala tuti'il kafirin wal munafiqin togondera abakaafu n'abannanfuusi inna Allah kana aliman hakima Allah amanyi tulifena
sababu nuzuli yoku kakwa aye isongi nala ama nyibanyo nyula antiruachi Allah yasa aye no anna ahala maka abantubo maka bakafu da'au rasulullah bayita nabbi da'au rasulullah bayita nabbi ayyauda li maka wa yaturuku da'awatahu adeye maka dawa jalike yoko lo musilamu ajiveko mukabilu naba musubizo musasula shatura amwalihim bakunganyo gutundu tundu gwe mali jibalina bagumuwe alike dawa aliko musilamu tulifena wayuzawijuhu eraba muwo omwana omuwala bamufumbiza omwana omuwala bintu Shaybat bin Rabia bamwe n'omuwala ayinza okuba bwebanamu wa sente ne bamuwa n'omuwala omulungi kaakati ekyo bamala okukikola wakad haddadahu munafiqu lmadina bilqatili abannanfusa abali mu Madina ne batandika omutiisatiisa okumutta idha lam yarji ila makka bw'anaaba tazeeyo wa makka Allah kyavasse essuula kyavasse aya eno yamugamba nti ya ayuha nabi owange gwe nabbi ittaqillah kya Allah wala tuti'il kafirina wal munafiqin togondera abakafu n'abanafusi Allah kyebaali baagala okukola leka dawa komawe makka tukunganye ekitundu ky'emmaali gye tulina half mu byobugagga byonna bye tulina tubikuwe era tukufumbize omwana omuwala eyali ava mu nyumba ya Shaiba bin Rabi atumukuwe omuwase ebyo nno byebitendo by'abannanfuusi mu nkola yaabwe kutega sente bwebamala okukutega sente abamu babatega bakyala era abantu bangi baseeredde nnyo ku bintu ebi baseeredde mu sente ne batunda obusiraamu ne batyoboola eddiini y'obusiraamu ne baseerera mu bakyala babatega abakyala abamu babawa abakyala nga bavudde mu famire ne bamuwa omukyala omulungi bw'ati n'amukozesa buli kimu n'amwogeza buli kimu n'amujja ku ddiini mukyala ebyo babiteze nnyo naddala abakulembeze abamawanga g'abasiraamu nga babatega abakyala okuva mu famire abamu babawera ddala abakyala abayudaaya ne babakozesa ensobi abamu babatega abakyala niwo ne wofu wennyini e Uganda ne bamutega eri lyana liwala erinyeenya bwe riti omuntu watuuka okuvaamu ebigambo bamugamba nti sebo omukyala gw'oliko mushirika naga nti aa oyo habo nga takyabikola ki takyabiraba wallahi kiki ekyaddiri kiki ekyaddako naga nti oyo mukyala mushiriku ti aa oyo atunda habo inaddagala liwonya kabotongo lwaki naye byaddirira kiki kusaanawo nga Allah ayisiza ku mukyala Allah ayisiza ku bakyala eddiini neegwa kati essente abannanfuusi baziyitamu nnyo abaagala okusekeeterera obusiraamu bayitamu ssente ne bayita mu bakyala ne bana ab'omu makka kye baali baagala okukola nabbi naye Allah naamugamba nti ya ayuha nabiyu ittaqillah tya Allah wala tuti'il kafirina wal munafiqin togondera abakafu n'abanafusi olabe baali bamuteze komawe makka va ku dawa tukuwe shatura amwalina hafu y'ebyobugagga bye tulina wanuzawijuka bintu ibnata Shaybi tukuwasise tukufumbiza omwana waffe ava mu famire bw'oba gw'oyagala webigwa kuwa omulembe guno
mwali muwa mulembe guno ani awone ebye bibiri bakuwadde senti olaba abasiraamu baba wa kanaana nga kakolera buli kanaku kanaana bwe kati gwe musaala gwafuna buli kanaku naabega obusiraamu naabukosa naakosa abasiraamu lwa nusu kanaana buli kanaku gwe musaala laba Allah walabula nabbi naamugamba nti ya ayuha nabi ittaqillah ya Allah wala tu'tidil kafirina wal munafiqin tugondera abakafu naba nanfusi era baseeka we bagondera awo nibabatega sente abamu nibabatega abakyala sente nizibaleetera obuzibu siraawo nibeeranga buli kiseera buyuga buli mu kibuyaga buli kiseera sente bakyala ebyo bikosezza abasiraamu ab'omulembe guno fenna sente bakyala kasita ebyo ebibiri obiyingiza mu mutima wano omukyala neki ne sente omuntu ayiika amalusula omukyala ebakusuubiza okuwa sente ebakusuubiza okuwa kino obusiraamu ne bubeera nga buseera buyuuga bulwakulyako walya oba tewalya bangi abalidde busiraamu ne budde emabega lwakulyakwammwe tegerekisi kakati ne baana ab'omu makka bakirina abakuffaaru b'omu makka bagamba nabbi daawa giveeko va ku kyoliko komawe makka tukuwe haafu y'emmaali mu by'obugagga riwaayo endala ziraga nti baamusuubiza obwakabaka oba oyagala tukuwe byonna byoyagala obuyinza neereka daawa gyoliko ne bameka abasiraamu abananaagira olwaleero ng'ekibananaagiza sente nga bananaagirira awo tuga siika yabaaki yalya yakola ki yalya naye lwaki mulya kazibu walya tonabakulya mungu wakunyweza ate tolyanga kubaka olirya tugenda kudda mabega alya bwati kizibu okwenenya abatannabakumalawo naayingira ettaka abatannabakumalawo kyalya naayingira ki kubanga amaze okuyingira mu mikono gy'abaki ye omulabe kasita amala okutegeera nti ono ategedde ambushi zaffe tayagala kuleka bujulizi wa mabega gwoba olina kukola ki n'olwensonga eyo baganda bange abasiraamu obunanfuusi bubi nyinza okuba njogera mu kifo ekikyamu nga benjogereramu aa saagalaga nti mwali adda naye ngamba nyinza okuba njogera mu bantu nga mmwe temuli temumanyi kyenjogera ng'ebigambo bino biyinza obutabagasa naye mubituuse ku balala kuba nyinza okuba njogera wano nga tewali munanfuusi nga teri yali alidde tegerekisa naye woba wooli nga walya kyekiseera weekube mu mutima waliwo okusisinkana ani Allah baneete mulya tegerekisa kale bano baasaba nabbi sallallahu alaihi wasallam adde makka aleke obusiraamu bamuwe sente bamufumbiza omwana omuwala bamuwe omukyala nabbi yabigondera naye labafe wetugondedde ensonga zino ne bakuyita n'okkiriza kale Allah kyava amugamba nti wala tuti'il kafirina wal munafiqin abo kasita obagondera owedde era bye bisudde obusiraamu inna allaha kana aliman hakiman mazima allah mumanyi amanyi abananfuusi amanyi n'ebikosa obusiraamu amanyi biki ebigenda okuddirira n'olwensonga eyo baganda bange abasiraamu ebintu ebyo bye bisudde umma yaffe emabega
era bye bimazeemu ekitiibwa ky'abawalimu n'abakulembeze b'obusiraamu kulya kasita mwalya kasitoolya naye walya oswa tonnabakulya ate muswaba tonnabakulya Allah banywezi kasita okola ki sitoolya kizibu mujja kunanaagira Allah bw'amaliriza aya eyo maze otegeera sababu nuzulu ya aya ezo sababu nuzulu ziri mmeka biri lwaki Allah yassa aya eyo Allah n'alagira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okwongera okumunyweza nange kyenjagala kinyweze ku mitima gyaffe n'egy'abalala Allah yamugamba nti wattabiu ma yuha ilaika goberera nnyo ma yuha ilaika ekikusibwako huwa alwahi min indillah bwobaka okuva eri ani eri Allah bwoba ogoberera bwoba oyagala okuwona ebikemo by'edduniya bwoba oyagala okuwona okutagala mu ddiini goberera bubaka Allah bwe yassa wattabiu ma yuha ilaika goberera Allah kye yassa gy'oli bwoba oyagala owone byonna okutagala ku okuzunga okuwaatula mu ddiini wattabiu ma yuha ilaika kasita onoogoberera obubaka ekijja abantu ku mugendo kuva ku buki bubaka bubaka butegeeza ebigambo Allah bye yassa ku nabbi n'abimuwanga bwe bubaka ye meseji erina okutugasa kandi Allah yamugamba wattabiu ma yuha ilaika min rabbik tulifena goberera obubaka obwo Allah bwe yakussaako inna allaha kana bima ta'maluna khabira mazima Allah kwebyo byonna bye mukola khabira abikola ki abimanyi eyo nkuba la ilaha illallah muhammad rasulullah mungu atutuuse mirembe awaka mugumikirize baze kusoma Allah bawe mwe mpera naam inna allaha kana bima ta'maluna khabira Allah kubye mukola byonna bikola ki manyi tugoberera obubaka tulifena obubaka obwo wajja okuva eri Allah n'abukwasa Jibril n'abusaku ekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah bw'agambye nabbi abugoberere wattabiu ma yuha ilaika bw'abanga Allah agamba nabbi tya Allah kigambo ekyo kitono n'amugambye ekyokubiri wattabiu ma yuha ilaika goberere ebyo ebikusibwako ate olufe nahanu ahra fe twali badde tusinga okugoberera nnyo Allah bye yassa naye ate si kye tuliko fe twali badde nnyo okusinga okutya Allah olwaleero omuntu bwemuwandiikira kasitiika konna n'okasindika mu inibokisi n'omugaa tya Allah agamba ki wandabye nkola ki oŋamba otya nti ntya Allah oli alabanga nti webagamba nti okutya Allah olabanga asuubira nti baakulabye ku nsobi niye okutya Allah kitegeeza nywereza okutyani kutya Allah longoosa nyerekaga nti webagamba okutya Allah kuba baseeka bamu omuga nti tya Allah alabanga nti amukakanyiza niye wano Allah ogamba nabbi yali amukakanya ya ayuha nabiyyu ittaqillah fena tukyetaaga kino ekyokutya Allah twetaaga ekyokugoberera obubaka Allah bwe yassa ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne Allah yamugamba nti wattabiu ma yuha ilaika min rabbik goberera ebyo ebikusibwako okuva eri Allah inna allaha kana bima ta'maluna n'amugamba Allah nti watawakkalu ala Allah wesigamirani songa ezo ssatu nkulu mu aya zino watawakkalu ala Allah wesigamire Allah mu bulungi ne mbubi wesigamire Allah mu bwavu ne mbugagga wesigamire Allah mu bulwadde ne mbulamu wesigamire Allah wakafa billahi wakila akumalira Allah okubanga yimukuumiwo wesigamire Allah mu bulungi ne mbubi wesigamire Allah
wabirawo ensonga ezzenga nzito wesigamira Allah. Abantu ensonga weziba yinzikako neziba sokkako tebesigamira Allah. Yuno kula abagenze mumasabo basamidde basalidde entaana olwo Allah bamuvuddeko. Watawakkalu ala Allah, bannange mwesigamirenga Allah mu bulungi ne mbubi. Oyavuwadde wesigamire Allah, oli mugagga wesigamire Allah, Allah akulwaziza wesigamire Allah, akukakanyiza madala ojibwako mulimu wesigamire Allah mu bulungi ne mbubi. Wakafa billahi wakila, Allah akumalira okubanga ye mukuumi. Naye ogenda okulaba abantu abuliddwa oluzaalo nagangezezzaako, sabye Katonda omwana agaanye, nagenda mu lubaale n'asamira, ne bamukolako ebintu ebitategeerekeka, bamusaze esaze emisale, bamukoze kino, bannaayo kwesigamira Allah mbulungi ne mbubi. Buli wesigamira Allah mbulungi ne mubi, Allah akumalirira nakuuma. Wakafa billahi wakila, tumutekenga unga Allah yimukumi wafe mbuli mbera yonna atumalira, akumalira Allah okubanga yimukumi wabuli nsonga. Tulifena naye wotesigamira Allah, abantu besigamidde ebintu ebitalina maanyi ne babukeesa ku makya nga bye babadde basuubira. Temukola ki? Temuli kwesigamira ani? Allah. Lwayino zamula bya mawulire obwedda agayitingana ku makya ag'okuttibwa kwa minisita ono gwe basewa ne kyanja kisaasi, naye nga yennyini abadde amukuuma ya mukubi. Obukuumi tulina kubuza eri Allah. Yennyini abadde amukuuma bodyguard, oyinza okugamba nti yali safe ayina n'abakuumi, naye ate omukuumi yo wennyini Allah mwayisize. Naye kye njagalamu message tuba tufunamu mu kuttibwa kwa minisita ono, tusaasira abantu be n'abaana, naye kye tuba tuyigamu message erimu, bannange institutioni zonna n'ebitongole ebikozesa abantu, abantu mubasasule essente, ate mubawe ssente mu budde, ate abantu mubasasule ekisobola okubatebenkeza. Mutu agenda n'abeera n'abantu baakozesa nga tabalabawo, abadala buki? Bubadazi. Omuntu n'akolera mu institutioni emyaka n'emyaka naye ng'obusente bwafuna busoguzi. Temuli abantu mubasasule, kawe bana b'emizikiti, omuntu bw'aba awangalira ku muzikiti mumusasule, mumusinti. N'omuntu n'atuuka n'okulya idi ng'ate agijja walala nga talina w'asobola kuyambibwa, n'okumuwayo kiro ttaano ez'omuceeri nti waayi tubeera naawe emirimu gy'eddiini kana akasawo kako ne kibula. Abantu mbasasule, ono omusajja asse munne ku nsonga z'awadde zeezo, butasasulwa mu budde, alina ebizibu ng'omuntu ate atuuse eri mukama we yamugamba nti nyamba, talina. Ate mukama we yakulira abakozi bonna, namutta. Kigambo ekyo ekiri ekitwewuunyisiza ennyo, naye kirimu meseji okuyigiriza abantu abakulira ebitongole eby'enjawulo. Kagibe mizikiti, kamubemu abali awaka abakozesa abakozi, kozi omuwe emitwalo etaano, bw'okeera ku makya n'omuvuma n'omulangira n'akwoleza engoye, ate ssente z'omuli azaamaanyiza akubanja emyezi ena. Lwaki abo tebeekyanga oluusi n'akutega n'obutwa mu mmere, n'akuttira n'abaana bo ku mitwalo esatu? Ate abantu babasasula ssente mmeka? Naye amuvuma n'amulangira amawanga n'amukozesa emirimu, tamusasudde mu budde, obusente bwamuwa butono, ekivaamu nga niyo ekyanga. Naye alina abaana oluusi bye yaleka, alina famire, kivaamu ng'abakola ekikyamu,
gabatego obutwa gabatta abamu bali azaamaanya abantu nga babakozesa ne batabawa value gemulabe abamu ku baganda baffe abali mu mawanga g'abawalabu tunomukozesa mwaka mulamba tomusasula aina oyagala omutikke ku kisaawo ate n'omutta nga yaleka abantu be akati message eno okutibwa kwa minisita ono kuyigirize institution izo n'ezisigadde ezikozesa abakozi okuva luwinga abantu be mukozesa n'okubasasulira mu budde mu ssente ze mwalagaana mu butono abakulira amasomero bedmasters b'amasomero ba directors muva luwinga abantu be mukozesa mutawangadde naawe mwe mukola bwe mufuna bwe mweyagala be mukozesa bo bali awo tebakyukako akyukako ate gwe muwalana mulimu abantu nga bakozesa abantu nga tebaagala basituke ku madaala oba obadde ojjira ku bigere n'ogula pikipiki kimuyisa bubi nnyo n'ogula emmoruka n'abuuza yaani eyo ani azze n'emmoruka natandika okuteekako empala n'empitirivu olwogwe mmanyi ng'ate seeka alina essomero takkiriza basomesa beevuga abawalanira ddala ani oyo mugobe tuyite tujja mumusobola tebajja mumusobola emmoroka aziguze mu ssente zo natandika okuteekawo temupaakinga mu paakingi yange temupaakinga we mpaaking kati abantu b'ekika ekyo kitegeeza emitima miki mifu tayagala bamuyitako kati message eno etuyigirize era ebimu ensonga seeka ezivaako abantu okwokya amasomero g'abantu ezimu sinza awalipoota y'okwokyebwa kw'amasomero naye ezimu abakozi bennyini ababeera mu ssomero baba beekyayi alaba omuli azaamaanya gwofuna watandika n'abaana bibiri wuyo oli mu lunaana oli mu lukumi yo kyamuwa kkumi n'ebiri wabula gwe bw'ogenda e China bw'ogenda e Dubai bw'ogenda e Jindi bw'owasa bw'owowa bw'okyuse mmotoka bw'okola ki aga kiki ekigenda mu maaso ku kkumi n'ebiri ate girwawo alwawo gifuna kivaamu naayo kyessomero iye kyanga n'agamba nti ono kankole ki abamu n'azikuwa mu butundutundu kufiiririza ddala mitwalo kkumi n'etaano n'agikutulamu emirundi ena eina bwe giti eina bwe giti kkumi n'etaano n'akuwa mu butundutundu n'akuwaayo esatu ola n'akuwaayo gumu ekitundu ola n'akuwaayo ena aka tukyali naawe Allah akuteremu obwangu eba n'ebyo tuzze tubiraba bantu bakaaba institutions ez'enjawulo ebitongole eby'enjawulo omuyiga okuva liwinga abaki abakozi kutibwa kwa minisita kikanga bweri ensi mu nzitibwa gyattiddwamu naye tufunemuko message edda eri abakozi abo abakozesa abantu mubavaluwinge mubawe sente mu time walaba nabbi sallallahu alaihi wasallam okutuuka okugamba nti omuntu asasulwe ng'entu yo tezinnakola ki mulowooza nabbi yali ategeeza ki kwewala ebyo binaddirira sajja n'agamba mukazi wange ali mu ddwaliro bamukwatidde mu ddwaliro agenda kuzaala kyokka akubanja emyezi esatu olemedde sente ze muyiga okusasula ku bantu ababakolera si ba institutions zokka ba amasomero ebitongole byonna ebisasula abantu hatta n'emizikiti bantu b'emizikiti abakulembeze b'emizikiti abamu temuli balungi mwe temumanyi kusasula bantu kubanga nife tuli basomesa ba mizikiti nyinze sirabangayo omuzikiti kagube guno wendi gumpita nti kwatayo kiro z'omuceere bbiri ogende oli eyiddi babuli era bulijjo munteeze akomawo ddi sitegezeza nti ndi bubi nnyo naye bwompaayo nange I feel happy ninga abasajja bampise bampitidde kiro z'omuceere kitegeeza banva luwinga
Nimu abati nyinyako mwaka kumwaka. Fini tuwangala na mwe miaka ne miaka nitujia ni muvaluinga abantu. Niyogerako ne yini na message jeraga. Muvaluinga abantu. Mwali muna tuko kubona abona nanu unyachi alia kuhidi. Ngata hapa sume sabuli kanaku. Timusoroza zaka, nimusoroza chichi, timubawa. Muvaluinga abo walimu. Mubarabi didi basobole na boku tere ila kudini. Basobole kutere ila mudawa. Mubuli ya uganti, abu Allah ya juba sasula. Ni mwela vidi dua Rabbana atina. Fi dunia hasana, ne dunia liko hasana. Wafila akhirati hasana. Ni mweza chima abu bantuba Allah. Ani bantuba Allah guria. Mwakala kubanga bantuba pasita. Abagamba abantu basibe njala bagende eri Katonda temuddayo kulya atenga bo badde eri balya bano baba tenjala bo balya mubagamba mukolere Allah atemwe mulya nane muvaliwinga abantu bimukozesa muvaliwinga aba wali mu mubalabewo mubeka akasimo ke mba wat list every day mubayo kuyidi lfitri mubayo kuyidi ladha ge sheikh mujje mukozo omuli munene niwe babba santo notono tuwe tu Allah abasime kintu lyidi kintu usanga abantu abatuyamba nga bote tubafuddeko so bannange baganda bange ebigambo bino mbituuse ku buli yenna akulembera abantu okuva luyinga abaki abantu betukola nabo emirimu kajibe jya ddiini oba jya nsi kale chonjagadde chisao na nchije kufuga nti wakafa billahi wakila Allah yemuchi yemukumi tumwesigamire mumbera yonna noza tumalirize okwazi na noza kamalirize rum ne ayen Allah tegeza mu Qur'an yechitiwa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayn fi jawfihi Allah subhanahu wa ta'ala tateekanga mu mutima gwa musajja yenna mundayi mitima emeka ebiri lwaki eno aya yakka nazalati fi munafiki lmadina aya eno yakkira ku bunanfuusi abaali e madina tulifina hiina kaanu يدعون أن النبي صلى الله عليه وسلم قلبين باري وقامان النبي عليه متي مبيدي وأكذبهم الله الله شباب لي بسني آية تما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه الله تاتي كانغا كومون دمو امونتو تري يوم توالينا مون دمو متي مكا ebiri kubanga abanafusi bo Madina bali baganti Muhammad yoyo aline mitime ebiri aine mitime meka ebiri kati eno aya neka nga Allah jawe echo kibali basubira kibali balobozi abamanya abambaganti hadhil aya nazalat fi jamil alfahri omusajja yitwanga jamil alfahri min quraish yali musajja quraish wa kana rajulan labiban yali musajja nga mugezi alina aichu يحفظ كل ما يسمع ngabuli chonna kya ulira chikwata wano wakana yakulu inna li kalbayn yagamba ngabanne chaline mitime michi aqilu bihima che mitime ejuje nkoze soko tegera afdal min akli muhammad okusinga ku muhammad fanazalat hadhihi alaya allah cha vassa kumagezi ge yali ali nake yali yeulira nga buli kyawulira kikwata yagamba nga banne nti yali n'emitima egi agikozesa okutegeera okusinga Muhammad ngayagala kukakanya nabbi Muhammad nabbi takola ki tategeera nti yali n'emitima ebiri Muhammad yali nagumu kati aya neka okujjawo ekyo kye yali yeeyita Allah kyava amugamba nti ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayn fi jawfihi Allah tateekanga yo muntu tayina muntu gwe yali atonze mundamwe na mulimu emitima emeka ebiri
Benjo kutandikira mulundi ogujja ku aya eyo mu kujinnyonnyola banga we nasukawo bye tulagamu ebyabakyala okubafaananya bamama b'abantu twayinza okugasseeka teyawulidde nti enkuba ejja naye ng'ate nayimadde enjagala etonnye ekye tugende rumu naye katusaale buli omu yanaamayo engeri gyagikola ki yagiyitamu naye nsaba Allah agituwemu obulungi obugirimu ate atutuuse ne maka gaffe nga tuli mirembe atuteekeko obukuumi bwe biidhinillah. Awo tujja okutandikira omulundi ogujja biidhinillah. Darusi yaffe etandise leero.